naye famire yange bambi wemba nkomyewo temunyigira omukazi yabbe sente zange myezi 7 asindikira zi offer letter nangamba kati visa yo njiriko namala nabivaako. Today I sent her a message trying to tell her nzija angambye you are welcome naye siriyo kwegamba ayogera abalata ku sente zange. Yes abamu muyinzo nze ndi mukazi munako ndi mwana munekwa kitange yafa ndi muto ddala samulaba nako actually namulaba even ngafudde nga ngenze kuziika kitegeera my mom nze mulabirira nze mbeezaawo abantu bange kitegeera naye omuntu najja nayagala okubba obwo obusente obutono. Guys nina ekirwadde bakiyita thyroid nakizuula 2020 kozi najja ene Dubai nengenda mu ddwaliro nali nkola mu kiyumba ne bankebera nga bwembeera stressed nnyo simira like obulago obuziira mpulira ekintu nga kintuga nga saga even na luno olugoye luyitemu kati bwe bankebera ne bangamba olina thyroid. I didn't know about thyroid. Abantu abamanyi thyroid musobola okunjulira tolina kunyiiga simanya tolina kulya kati yesterday nalya soya sauce kati with that anger I have neegatta mu soya sauce gwe nalya kati nekitriggeringa even the more I cry the more harm to me. Kabaka butterfly kali wano buli omu akayina but akaffe ffe abantu nga ffe nga abalina thyroid kaba kalwadde okitegeera. So when I ask what can I do okuwona a thyroid, they actually told me they can do a surgery but osobola okuziba n'otaddamu kwogera. So I was like ate yo sigenda ngenda ne mbabuuza kisobola okunzita ne bangamba yes but not now okitegeera omala kubanga okituusizaako obulabe like waliwo eddagala lyosobola okumira ne-stabilizing but that is not the reason why I'm here okitegeera. Ndi wano nga mbeegayirira buli asobola otambuza vidiyo eno buli asobola okunyamba ne mundeetera justice. I need my money. Ashidi wasn't trouble. Natuka n'omugamba nimugamba kale ku milioni 5 ze nakuwa tolako milioni emwezi sigadde ozimpe na ngamba okay kati awo natambuzaawo omwezi gumu ngamba nga bwarranging okunziriza refund. When she came to me ngamba mbu sente yali yazisasula dda ku musajja simanya amuguza visa ekyo nakyo nendaba nga kiwambye ne mga kale tukole visa. Guys, I'm sorry, I'm hurting. Naku zino ekirwadde kyantabukidde like I can't even swallow properly. So muyinza ogamba lwaki ate abirese mu media because manyu ngenda ku polisi. Yes, I'm ready to go home. Ne polisi tejja kumpuliriza ne bwe banaatikanga ate sifunye bwenkanya sifunye sente zange nze kyenjagala kyokka oyo mukazi kunziriza sente zange ambi munyambe kubanga ono omukazi akozesa social media okusikaminga abaana sente zaabwe okitegeera. Bw'omulaba n'abayimbi ab'amaanyi ogamba awo ali bulungi tasobola akola kikunziba but yes I'm ready right now. Manyi nzize nga mugamba ngenda kuyitira polisi nga biyita eby'olubalatu but now I'm ready to go home. Era next week ngenda gendayo. I called police for her. Bwe bantwala naye ne bansiba it's okay. Bajja kunsibayo ebbanga ttono bante banzize waka but I need justice. I need justice please guys. Oyenna aliyo ng'asobola okunyamba njagala sente zange. Kitegeera Ugandan community in UAE oba tulina akakiiko konna any Ugandan community in UAE please help me because the pain I have I don't want to end up okubuuka ku kizimbe n'enfa because I'm stressed. I was this old to realize that depression is real and people are going through it in quiet. So I will not keep quiet because now social media is everywhere. I can get help. Anyone that can help me in any way by sharing my video to reach to Minister of the Ambassador of Uganda in UAE or Mr. President or anyone or anyone I know means of greater justice to my life over justice to other people because against the comment section abana babiddwa milioni 8 but because babatisa sasa kuvayo nayogera ba me sina bugumu omutima gwange munafu. Sometimes obera otambula n'olaba emotoka nogoba nesule mweno motoka I end my life because nebwengezaako okutereza obulamu bwange
omuntu omwe agezaako obutanjagaliza kuba bulungi kuba omuntu watuukira okwagaliza okugenda mu overstay bakutike mwe let me tell you ngenda kukola video mbabulire obulamu omuntu ng'ali mu overstay bw'ayitamu. You have no access to hospital ne bw'olwala obeera waka okitegeera kuba ne bw'ogenda mu bukiriniki ogula eddagala bakugamba olina insurance okitegeera